sebo ne banyabo tuanirize baby wafe. Baby wafe huyu atuka. Bazibwe okubayisaamu ate kaakano ng'atwongera okujaguza amazaalibwa ga mukadde waffe ono erinnya lya Katonda ettukuvu lyebazibwe. Kale nno abantu bano abakulu bwe bati mugezeeko okubakyalira, mugezeeko okubeebuuzaako, teboogera bingi naye bw'aba alina kye yali akugambye kifumiitirize. Anjagala nange mwagala ye, yakla munsi olo kwagala kwe, kwagala kwa mureta kumuti, Yesu atwagala fe wagazi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.